Zigenze okwera saawa 5 ez'okumakya nga basibo mukaaga bataako kooti y'amagye e Makindye baliitiddwa wakati mu bukuumi. Akatayi tekasaze neyali mukama waabwe Gen David Sejusa n'atuuka. Grace Nasasira, Geoffrey Mwebaze, James Kaluhanga, Frank Anisima, Moses Nwagaba, Abitrina Masiko, balabisiko mmaso ga sente wa kooti eno, Major General Levis Kaluhanga. Ngabaita mpulida wabirwa kafunzi, basabye kooti omusango guno egugube, kubanga omuntu gwe balumiza okukolagana naye okusuula gavumenti yakomawodda mu ggwanga, era nga taggulwa nk'omusango gwa kika kino. I do not see why we are being taken to court. These people are in jail. Why this is a court of justice? Why are we being taken to court? We are saying that, you see, the state should lose interest in this matter. Bano, bavunaanibwa okwekobaana ne Gen David Sejusa okwagala okumwamula gavumenti ya NRM. Munamateeka olwa kafunzi asabye kooti ekkiriza abantu be bayimirirwe tikubanga waliwo obujulizi obulaga nti batulugunyizibwa mu makomera gye babasibira. Wabadde okwanyisiganya nga munamateeka w'oludda oluwaabi awakanya ebyalwa kafunzi. Kooti okusaba kuno ekugobye era abasibe baziddwayo okutuusa nga 15 omwezi guno. Justice delayed. Justice denied. If there is evidence, somebody should either have been convicted or charges withdrawn and discharged or acquitted. Bano bakwatibwa mu mwezi gw'okutaano omwaka gwa 2013 nga singa omusango guno gubakka mu vi ekibonerezo kyakutibwa. Ivan Chimuli Kigozi, NTV Akawungeezi.